Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndaira sirimba leero, bino bye njogera bya ku mwoyo. Nkoboya omutima gwange munda, nkukubira nze ne kuntujja omukwano leero. Njagala otegere nti wampamba, w'otoli sirya sinywa, nze sebaka nyabo. Igwe.
kale bwe cho program ya fewe cho bagenze eranga kujukiza nti yo Sunday jatu ja kwiranga tuddamu kutusako abagole bafe ha batugenda kutusako bani ikoloje giri eyo mugenda kulaba eranga gamba tesa kumaliza program eranga kutusizako kyasinze tusesa mubago abagati bwa bagole ebikumi ebibiri anchikulage wasa okubisara wange o kukulusa yo yo Elevation. Kusama ekitiibwa n'omubiri gwange w'ebintu byange byonna eby'omu nsi n'akwagala n'okwagala kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Amiina. Tumaliriza mukwano nga matero mpaka tubira tukutuusaako emikolo gyaffe emikadde ezi graduation parties, the baby showers, the birthday parties, tubiraga mu programu yaffe ey'emikolo wano ku Delta TV buli lwamukaaga essaawa zibeera 11 kitundu mpaka 12 kitundu ate olwe Sunday kuva 10 mpaka 1 tukutuusaako abagole baffe wano nga babalabye we bali nnyo okubeera nga owaddeyo akaddeko wabula nga nkugamba nti tokoma kubeera nga weegomba banno abanyirira naawe kennyini nyirira obadde tomanyi bizigo by'okozesa funa ebizigo bya kulannam habo jeli nikisesangwa kulannam habo jeli alimu ebinyiri bye weetaaga okubeera ng'onyirira olususu embalabe ensalika mu bigere nti olina nkyaki olina mugaba olina mbalabe olina busundo mu feesi kulannam habo jeli abikola kale mufune osobola okujja n'omusanga ku Charitas ya clinic osobola okumusanga ekigo ku factory yaayo wali eri emutungo ku rentebe osobola n'omusanga ku Equatorial Mall kulannam habo jeli bye bizigo bye baweesiga City Bridals ge mukwano anoonya gawuni buli gawuni gye wali olwose wagiraba ku internet City Bridals agiyina eri Kamukamu Plaza ku Entebbe Road eduka namba GF34 pangisayo gawuni emu nakwerako maid dresses za bwereere ate ng'emmotoka z'abagole zipangisa waziyina bw'ovaayo olina kujja ku Charitas ya clinic saluuni ekyasinze okukola ku bagole ekyo ndowooza okimanyi ebbeeyi tuteesa n'okulaga omukolo ku TV hey byonna bibeera byakuteesa Charitas ya clinic tukola ku bagole tukola embiri za bulijjo nga pencil dredzi makeup retouch enjala byonna tubikola ate nga tusomesa n'ababaagala okuyiga embiri tuliko Nassar Road ku kizimbe wali ng'eddwaliro lya KCCH era nga gamba nti mukano yinza okubeera nga weebuuza nti engatto zino z'ennyambala nzijjawa engatto zino ez'omulembe eza swede ennungi eziri comfortable ate nga tebaziseera nzijjawa eri ku Skylight Shopping Arcade ku Kato Sales Center. Kato Sales Center ayina engatto z'abagole ayina engatto z'abadigize ayina engatto za ize zonna nga ina towebale kuleeta ngatto nnungi nga tetoseera ku Skylight Shopping Arcade Haji kato ndabira ne haji ati mwebale kuleeta ngatto nnungi Roza simaliriza nkoze ne Shafik na Chibenge ku kamera ya kueleza program gye bayita rap game hey you maniga rap game bila burasane saa mukaga ate ne nkola ne Simon Peter Male bambi nkwagala nyo webale nyo byonna nkutumidde nyo alaba Delta TV we mukwano gwange Rehema wansi nikine message nkutumidde nyo Karo wansi nikine message nkutumire Halima Aida Joan Mena mwasi nikine message mbatumide nyo yonaje msindi lukwira nga mula ba Delta TV tukole simu kweri booking wa mkolo ati wabela wagusubidwa encha ku Monday kusawa satu tudamu repeat ati wabela wasubidwa repeat oina genda ku internet ku Sharita Show nula bemi kolo jona ti wasubu takubira mpira kumkumire I know who I am ha. Naira sirimba lero bino byenjogera byakumoyo ogoyo mutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siriasinywa nze sebaka nyabuwo